Can you believe that Madame Passe is chasing you away from this hostel? Mbuwe! Ngachikatiza nokuchikatiza mbudoni yakulira entalo zonna ezibeera wano ku hostel. Gw'olidinga abaana okwekalakaasa. Gw'obeera mu buli kimu. Gw'otegeka ebivulu ku hostel ze. Mbugwa osaposalinga n'abaana bano abatandika obutandisi ne ngamba. Era wonna sisine mugamba sooka olindemu. Ky'ogamba Doni n'abaana abawala babeera kuno nga babakabeepena era yabasaposalinga. Olwokuba bawulira nti gw'okola ki? Oteekamu nga kati kankunyonyole wava entabwe. Oyo mukazi Madame Passe avuga motoka kikaki? Avuga? Motoka kikaki? Aina motoka ye gy'avuga. Lwaki ogyogera? Anti olaba Doni okusinziira ku myaka gye. Wavitizi? Wavitizi. Esukkulumyemu okola kwatatuka ku yange gye wampa. Baasi ekiweda kigamba. Kati ebyo byonna motoka yo. Abantu babiri. Abantu bange.